Abatuuze b'e Makerere 3 bawanjagidde gavumenti ekwasizeeko abasawo b'ebyalo n'ebikozesebwa okugeza nga gloves, gumboots awamu ne uniform. Gavumenti kye yalikoze nti abantu bano ne weeba tebatadde ku musaala kiri awo naye nebawa ebikozesebwa. Ekyamazima abantu bano bakola naye tebafuna bikozesebwa. Tukosebwa tetulina byakozesa ebisinga obungi. Abantu tubatuukamu abamu ne batukaluubirira ate abamu ne batatukaluubirira naye nga tukolera wamu nga ttiimu. Ekitundu kino eky'e Makerere 3 kyanzigotta mujjuddemu emyala mingi ate ng'ekitundu kijjudde entobazi ng'abantu batuwulidde butya ba Village Health Team bayite ba VHT webabayambyeko. Bafaayo nnyo tuwa services ze mubasomesa ne bazapplyinga mu society nga musawo nakyambadde VHT afaayo nnyo ng'omusawo supplying eddagala afaayo nnyo ku baana naddala abaana abato abalwadde abasinga abakazi we tugenda batera kuyitaayitamu ne balaba bakasasiro baawe eri nnyingi era ndowooza nabo batwala obuvunaanyizibwa eyo gye kyetaagisa. Namusobya Fatuma ng'ono yakakola ogwa VHT okumala emyaka 12 atubuulidde okusoomooza kwayitamu buli lukya. Ejja tuyamba kubanga tubadde nga tukaluubizibwa abamu tulina bumapeesa abamu kati enesimu gye batuwadde ejja tuyamba nti wantambudde ogende ku division wano ekifaananyi oba okiweereza butereevu. Wabula olwaleero okusoomoozebwa mu by'empuliziganya kwandikoma ofiisi ya Mmeeya w'e Kawempe weegulidde ba VHT amasimu gaseereza okulopa embeera embi mu kitundu agali eyo mu bisatu. Ey'omulembe guno bagiyita seereza smartphone eyo kava yaayo. Abatuuze bategeezezza nti amasimu gano gaakuyamba ba VHT okukwata obutambi naddala abo abayiwa kasasiro mu myala awamu n'okusumulula toilets mu budde obw'enkuba. Gajja bayambira ddala kubanga abasinga badde balakinga communication n'abantu naddala nga let's ngo oli alina obuzibu yataka VHT naye nga talina bwamufuna. Kiti batuyambyeko mu kitundu kirwa nsonga bwe balaba obulwadde obuguddewo obw'amangu balipootinga. Batuyambye ku bantu obutasaasaanya kasasiro, batuyambye n'okusomesa abantu ku by'obuyonjo kubanga abantu ekyamazima tubadde tuli bakyafu. Mutebi Moses ssentebe wa Makerere 3 ku by'empuliziganya bye bafunye agamba bigenda kubayamba mu ngeri ez'enjawulo. Tuyambiddwa KCCA, UNICEF n'ekitongole ky'ebyobulamu eky'eggombolola y'e Kawempe nga bw'olabye Mmeeya abaddewo bakwasiddwa amasimu okuweereza ng'ebyo bye balabye bituusibwa kugombola mangu tusobola okufuna okuliakitinga mangu nga waguddewo obuzibu ng'epidemic ezigwawo oluusi kiyamba baba balina empuliziganya n'eggombola ne KCCA kituyamba bantu bijja mbakuutira kimu gakuuma bulungi gakozesa bulungi nakakasa nti ekibaweereddwa bakituukiriza. Mmeeya wa Kawempe Emmanuel Sserunjogi akuutidde abasawo bano nti amasimu gano gakole ebirina okukolebwa so si kubeera ku TikTok era asimye n'emirimu egikolebwa ba VHT naddala enkola yaweeyonje okutaasa abantu ku ndwadde. Bafaayo nnyo okukola beenyigiramu ate nga tewaliwo na kusasulwa kwonna kubasasulwa. So tukkiriza nti bakozi balungi ate twongera okubasabira ate twongera okubagumya basobole okukola olw'obulungi bw'ebyobuyonjo. Byawandulu Bone, Salt TV, Omunnyo.